ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishide ensoka okuyoza yoza omchala Sasha Cream ndi happy birthday to you we bale kutuka kuna ku ramazali bwagu era we bale kukula uyo mulabi wa Ugandan lifestyle wa Lulango abamumanyi mumanyi era we bale kuba cheyo we bale kola milimu jaba kama abu bambi happy birthday yoyo mchara gola bakao mchifanani kale katika kati waliwo omchara gwenni na mukatambi yabadala jana ngambutufu agamba isiba bubi embera sinunji embera mbutufu mbi eranga sababu yambi tutunamanya bimukwata ko binji nyo na ye twasobodde okubanga tufunayo munnange omuku mikwano jaffe yasobodde okubaako ne details zaatuwa ku mukyalo ono kale kansoke mu batereyo muwulire ensonga ze nga bambi alajana Bana yekampani zino bana yechezaga sezitegera omwana agena na lwala natuko okubala ajanira mu nkomiyo just kugula ticket milioni 2 babeeranga balabanga bafiirwa nnyo kakati omwana we bwana abeeranga afiiridde mu nyumba omwo muba musobola okola ki muba musobola okusasula emilioni abiri ze baagala okusasula okusinga emilioni 2 banange kiki kyo kibaagala banange sente entono zibale mu mwana n'alajana omwana bwatuuka myezi 8 bosi abata kyasasuza kampani eyo sente kuba nanka yabwe koma ku myezi 6 kakati omwana ye myezi 8 alikulaja n'ekintu kintambula mu lubuto bagamba bagenda mulongosa eno nayo balongokezayo omwana nadda ngani akirizo okutwa okuwaayo obulamu bwenge bamulongosa ng'omwana alwala muto n'agenda okudda engulu ne bamutwala mu ddwaliro ati ba pressure yabadde mulinyi ne bamulongosa lubuto pressure ebeera mu lubuto oba omwana alikusinda mutwe adda engulu nga alina nkindo ku lubuto bannange ebizibu by'abakadama banaye tebiri gwayo era mu omuntu omukola story zaffe mukama ayongere kuba bwa bugabirizi mu sente ze mufunanga data kututeekayo story zaffe na kubyogerako naye si byangu